Hello, how are you? Bane muli mutieno. Kansubira omwaka mwaguyingidde bulungi mwagutandikidde mu maanyi amanya gange Keys. Nsomeseza giteno for some long time, so ku channel eno this year tugenda kutandika ku guitar lessons. So ku muntu yenna nga oli eyo nga oyina passion, oyina omukwano olubira okuyiga guitar, nkusaba obere ku channel eno. Buli week tugenda kubanga tuteekayo lessons. So beera ng'ocheckingako kuba ngenda kubanga ntyako every week. So omuntu yenna nga oli eyo oyagala kuyiga gita, kyensooka okukugamba nti gita eno nyangu nnyo. Abantu bagitya naye kyuma kyangu nnyo ng'okyagala okukiyiga. So tugende mu maaso nakyo ku channel kuno. Ngenda kukimakinga as simple as possible okusoma gita eno. Esha lessons zigenda kwa mu lulimi Luganda, lulimi lufena lututegeera. Mulimu ebintu ebimu ebiri mu Luzungu bizoteeka mu Luganda. Kati for example ezimu ku terms eziri mu Luzungu nga ziri musical, so kuziza mu Luganda kiyinza okuba a little hard, so tujja zizekangayo, but ngenda kumakinga sure nnyo nti otegeera ebintu bino kuba ngenda kubi breaking down, mbimenye obitegeere bibeere nga byangu nnyo okubi applyinga okubiteeka ku gitaayo. So ekisooka ngenda kusaba nti oba oyagala okuyiga gita, gulayo gita ogiteeke waka, kubanga emyaka gye nsomesereza gita mingi giweranga 10. Nkizudde nti omuntu alina gita ewaka ayanguyirwa nnyo okukola practice n'okuyiga mangu okwawukana ku muntu nga alina kutambula butambuzi okugenda okunoonya gita oba ekyuma kyonna kyasoma, okubeera nga ayiga kimukaluubiza. Sometimes oba nagetinga busy bikyobudde ne bumukwata nabeera nga tasobola kukola practice, nga ate ekisinga obukulu mu byonna bakiyita practice. So nkusaba funa gita, bw'onoogifuna tutandike lessons, ojje wano tusome lessons. Before you know it ojja kubanga oyiga gita. Tugenda kuba tuyiga ebintu bingi along the way. Buli week nga bwe nga ngenda kuba nteeka lessons, tujja kuyiga gita bagituninga batya, bateekako batya strings, tujja kuyiga bawandiika batya ennyimba, kuba nakyo nkikola. Tujja kuyiga oyimbira otya ku key. Obudde nga bugenda mu maaso nja kufunayo n'omusomesa omulala abasomesa okuyimba, bayimba batya, eddoboozi ly'oli making otya okubeera better, bintu ebityo. Nja kwogerangako ne ku music industry, mbabuulire ebintu bigenda maaso music industry bwe bityo. So basically tugenda kubanga guno omwaka tuli mu bintu bingi nnyo ku channel eno. So olwaleero njagala kutandika lessons zaffe zino, ne lesson esooka ey'okuyiga ekyuma kyo kino. Kiba kirungi nnyo omuyizi yenna gy'ali n'abeera ng'amanyi ekyuma kino, naye nga sinaba kugenda maaso kunyonyola kyuma kino parts zaakyo ez'enjawulo oba ebitundu eby'enjawulo. Njagala kwogera ku bimu ku bibuuzo abayizi bange abapya bye batera okumbuuza. Oyinza okuba naawe nga oyina ebibuuzo ebyo, so njagala kubyogerako tulabe bw'obanga ansi obadde ogimanyi kirungi, obanga obadde tokimanyi ofune idea. Ekimu ku bibuuzo bye batera okumbuuza, bambuuza kitwala bbanga ki omuntu okubeera nga ayiga ekyuma oba nga ayiga gita. So bwe bambuuza ekibuuzo ekyo mbagamba bwe nti gwe omukubi wa gita oba gwe omuyizi wa gita, bise bisinga gwa determininga kinaakutwalira bbanga ki, kubanga ebidetermininga bitera kuba bintu bibiri. Ekisooka okola di practice. Omuntu akola practice buli lunaku speed kwayigira teba yemu ng'omuntu akola omulundi ogumu mu wiiki lwajjukidde n'akola practice. So omuntu akola buli lunaku ayiga mangu. So if you want to learn, oyagala kuyiga mangu kiteeke ku ggwe, oyagale ekyuma kyo, beera ne passion, okyagale opracticinge buli lunaku. So nga sinakwerabira ebiseera ebisinga Katonda yakola emibiri gyaffe gino nga bw'ogintroducingako oba n'oleeta ekintu ekipya gye kibadde omubiri nga tegukimanyidde, omubiri gukuluma. Okugeza nagendako mu gym
enkera saazuukuka kubanga lwaki nasitula ebyuma nawulira nga nyina amaanyi mangi but omubiri gukuluma kubanga obeera obuyigiriza ekintu ekipya kyegutamanyiddde. So bw'oba otandika okukuba gita ne bwe ba piano ne bwe bakiba kyuma ki omubiri gukuluma, engalo zino zikuluma kubanga obeera oziyigiriza ekintu ekipya kyezitamanyidde. So tekirwawo eddagala lya gym kuddayo mu gym. So tekirwawo pain terwawo nti zikuluma no, bwe zikuluma genda mu maaso mu wiiki emu bbiri okusinziira ku ngeri gy'okola practice pain ebeera egenze. So ekyo kisuubire tezijja noga nfudde ziyubuka biki but otuukayo buli kintu Katonda ebise bisinga kiteekako omutango. So fe abakubi bagiyita abakubi b'ebyuma tuba n'omutango tusasula nga tutandika okuyiga baguyita pain ne pain emala n'egenda n'okimanyiira. Yatulina kye bayita finger memory tujja kiraba nga tugenda mu maaso. Finger memory engalo zo zino zikola practice ne ziddamu ekintu paka bwe zimanyiira nga ne oba mu nzikiza osobola okukuba ekyuma kasita omanya waawo okukwata kuba engalo ziba zamanyira nti bwenva wano ngenda wano bwenva wano ngenda wano. So ekirala tuddeyo ku kiri ekidetermining how long. Ekirala buli muntu alina level ye kwategerera music. Mulimu abantu nga naturally bazaalibwa bo bayimbi bamanyi amatu gakwatirawo mangu gakiwulirirawo. Njinza okweta ekyokulabirako eky'omupiira. Abantu abasamba omupiira bangi nnyo mu nsi muno naye tulinawo Messi ne Ronaldo basinga okwogerwako. Lwaki? Kubanga bo ekyabwe kyanjawulo ekitone ekyabwe. So mulimu abantu nga naturally amatu gawulira ebintu babikwata balina passion. So kyekimu kubitwawula nti tuli banjawulo musically. Mulimu omuntu muyinza otandika at the same time naye oli nayiga mangu kuba kusingako okuba musical. So nobanga practicing buli lunaku mu weeks 2-3 osobola okuba nga otandise okuplayinga ennyimba ennyangu. Tugenda kuba tubiraba with time mpola mpola. Ekibuuzo ekirala babuuza gita ne piano kyekisingako obwangu bakimbuuza naye ng'ebiseera ebisinga era kisinzira ku muntu kikyosinga okwagala. Mulimu abantu nga baagala nnyo piano so bagenda ne bayiga eyo ebanguyira. Mulimu n'abalala nga baagala nnyo gita. Nze nayagala nnyo gita kyobula gita gye nateekako ennyo amaanyi era ngimanyi nnyo kusinga ku byuma ebirala. So tekuli kizibu tekuliko kyangu kisinzira gwe omuntu ali mu kusoma kikyoyagala. So tulina ebika bya gita bingi. Tulina kati nebagita acoustic gita na acoustic za bika bibiri. Waliwo ez'amasanyalaze nebanga si amasanyalaze. So kati eno y'amasanyalaze ne tulina ziri nga si z'amasanyalaze. Tulina classical gita. Classical gita eba bwet naye eba nyimpiko. Guno omuti guba munene ne strings zaayo zisira okuba nga za nylon. Tyakubatira kugikozesa nga bakola classical music. Naye tugenda kuba tukola ekika kya music kye bayita contemporary. Ekirala tulina bass gita, tulina solo gita. Solo mugimanyi eza abazaire ze batera okuba solo. That's a solo gita. Tulina bass gita n'ebika ebirala. Olwaleero tugenda kwogera ku kino era tugenda kusoma acoustic gita. So katuyite mangu mu ekirala before nga sinakwerabira bw'obanga olina ebibuuzo byesoogeddeko nga gwolina ekibuuzo ekiri personal kiwandika wansi mu comment section. Nja kukiddamu kuba ngenda kuba nga nnyumya nammwe nga bwe tugenda maaso kuba neetaaga okumanya biki bye mutategedde biki bye mulowooza. Channel tusobola kugimakinga tutya beta mubeere nga tuwuliziganya. So let me jump kambuke tudde ku kyuma kyaffe kino tuyite mangu mu parts zaakyo. Ekyuma kino kyawuziddwamu ebitundu bisatu. Tulina kino ekitundu, tulina kino, tulina na kino. So kansooke njogereko ku kino bakiyita like nga bwe nabagambye parts zino ezimu ziri mu luzungu so ngenda zoogera mu luzungu nga bwe ziri. So eno bagiyita headstock. Headstock kubeerako obuntu buno obunyoola. Abantu baagala nnyo nnyoola obuntu buno naye si kirungi kubunyoola. Era bw'onooba ofunye gitaayo ogezaako nnyo okugikuuma n'otagiwa abantu. Kuba ebiseera ebisinga bw'ogiwa omuntu nga tagimanya akuba bukubi bw'ati n'anyoola buno bw'ati. Buno obuntu babuyita bu tuning pegs abamu babuyita bu tuners. Kati buli mukaaga
gita eno erina strings mukaaga, so nabo buli mukaaga buli string erina ka tuning peg kweri attached. So nga tugenda maaso tujja kwogera ku tuning kyeki. Gita eno eva mu tune, ebijja gita mu tune ebisinga okuba ebyamaanyi ennyo kunyola buntu buno. Ekirala bw'obeera for example ng'oli mu show nga toli mu show oba ng'okuba zireeguluka ne zitandika okuva mu tune. Ekirala ne weather conditions, embeera y'obudde, kuba bwe guba gwaka zireegulukuka bwe bugira nezi, so tension eyo ebeerawo mu strings olw'embeera y'obudde ezijja mu tune. So era tukozesa buno obuuma okuziza mu tune. So nja kuba mbasomesa batuninga batya gita nga tugenda mu maaso. So zino tuning pegs nga bwe tugambye no headstock, tulina kano ka nut, kano akantu ka white, strings bwe ziva eno ku neck zijja ne ziwetamu wano ku ka nut ne ziyingira muno mu tuning pegs. Tulina eno neck, bwe bulago bwayo, eno headstock, eno neck. Kati eno neck eyawuzibwamu obuntu buno tugenda kulaba amateeka g'olina okugobera nga okuba gita eno tulabe waawo okwata otalina kukwata. So zino bazita frets. Frets zino ze zaawulamu neck eno. So eno neck ejja paka wano, ne kati eno bagita fretboard eva wano paka wano. So frets zino zigenda zikendera mu size nga bw'oziraba. Eno bufuuka butini, tujja kulaba enjawulo wakati wa bino ebinene na buno obutono nga tugenda mu maaso. Waliwo obuntu obulala obuli ku ndongo eno, waliwo buno obuntu bamubulaba bulungi bulinganga busaakozi bugenda wano buli bubiri, wano kano kamu kano kati kano kali katandika ku fret ey'okutaano ne kagenda ku y'omusanvu, obuntu tubiyita markers. Kati markers zino ziyamba, tujja kulaba with time ziyamba zitya, zikuyamba nga determininga wa fret wawo okutte n'omanya nti kati kuba neno waggulu gye buli. So bwe kaba nga kano kali mu fret ya kutaano nawano waggulu kakulaga eno waggulu oleme kubanga okubanga bw'olingizayo bw'otyo obulabe. So eno waggulu bubaayo bukuyamba okudetermininga nti ndi mu ya kutaano kati ndi mu ya musanvu, kati ndi mu ya mwenda. So kikuyamba nga okuba gita. Zino strings mu Luganda at least gye ziri enkoba. Eno gye bayita bode. Bode eno etuyambako nga buli lwokuba buuti yekuŋŋaanya sound eddoboozi n'erifulumiza wano mu sound hall. Eno bagiyita sound hall oba ekituli eky'eddoboozi, eddoboozi we lifulumira. So kano bakayita pick guard. Tulina kano akantu bakayita pick, tujja kalaba kyekakola nga bwe tugenda mu maaso tukakubisa, naye kayamba ne ka protectinga omubiri guno ne gubeera nga tegufuna scratches buli lwo strumming. Abo tujja kulaba strumming nga tugenda nga lesson zigenda mu maaso. Then tulina part eno bagiyita bridge. Bridge eno eyamba ye connectinga enkuba zino ku bode ya gita. So kuliko tuno tupini tujja kutula tutuyamba tuno tupini string bw'ogijjamu bw'oba otaddemu empya kwa strings tukane zikaddiwa. So otekamu string n'otekamu pini n'ekwatira wansi n'ogiconnectinga wano mu tuning peg n'obeera ng'otuninga, kikuyamba. So pini zino mweziri. Ekirala eno emabega waayo tulinayo akantu kano bakayita strap button. Strap button etuyambako nga tuteekamu omusipi, tugambe olinayo show ng'ogenda kukuba ndongo, so omusipi oguteeke n'emabega n'ogwambala n'oguconnectinga. Ezimu zirina akalala wano, eno tekayina, so bagiconnectinga kuno side endala ey'omusipi. So zezo parts ezisinga okubeera nga za mugaso z'olina okumanya. Parts endala zibeera ku gita ez'amasannyalaze nga knobs eza volume ebyaki. Nawo tulinawo ka compartment k'amasannyalaze, kano kakongeza bass, no treble, eno gain volume. So kisinzira ku gita eno y'amasannyalaze. Kati bw'obanga si amasannyalaze eno tebibaako ebyamasannyalaze.